I'm happy. I'm more and happy. Nchebaliza Katonda. Yes, sebo. Aliwo atajja. Inze Shuga. Mukwano tolimba. Inze nasolo. Kati gebuuza promoter nasolo gogwata mmanyi. Mumumanyi eri mbya kuyimba. Owaye nga nekalakasa biki. Nze sisa kwesalira sente naye wonna zaali miliyoni. Nze sirina sente nnyingi kubeera nali ntegese byaffe bya mpola mpola bitinitini zaali miliyoni nga 12. Sijja kweteeka ku byessaakola. Owaye bintu ebyo bikyali bizibuzibu siina kyembyogerako. Oba batuwadde oba tebatuwadde ekikulu tuli balamu. Soko omwesonyiwo ono naawe okwekalakaasa kwekuliwa yogeza maanyi ensi girage laga ensi nti ebintu bwe babitwala twasinga emmotoka zaffe twasinga ennyumba zaffe twewoze ku buli omu gwe bona oyogeranga baba David bwatyo ye bwatyo yali ayogera tebatuwulira baagala omuntu ayogeza amaanyi baagala maziga omuntu akaaba tebagenda kuyamba nga gwe oliwo oti munnange twategeka ebivulu byaffe sente zaffe zafa kuki mutuwe sente zaffe lwaki ba promota nze kisinga okuneewuunyisa bennyini ababbi twabakwata tubatwala eggulu ate ababbi bennyini twadda nabo e Kampala obujulizi tubuyina buli kimu tukiyina otegera batuwadde obukadde 85 ate era nabo babulemesa nze mba nkyayogera bulungi mba njagala ki batuwe sente zaffe naffe twasinga ebintu byaffe buli kimu kiri mu mabanja. Kino kyekizibu kyammwe ab'amawulire tuzze tutambula nammwe ebbanga lyonna bulijja bivulu byange byojjako ani ababitegese munatandika okutunula ewala mujja kumanya abantu be mubeera nabo naye mwe amaaso gammwe gakoma we mulaba Shuga mubuuza bivulu byajjamu ne tujja ne tumuwa nti sente zizino tipu ab'amawulire oba otutezaaki ebivulu tubitegeka mwe bennyini ab'amawulire mwajjanga ne mubeerawo mwali mubeera ku bivulu ki ntegeka ku Jojina ntegeka Kavumba okitegeera ate ffe twansanye n'okufiibwako because ffe ba artist n'ebyo ebivulu ffe tubyekolera otegeera era netweperformingira ffe tulina okufiibwako tugenda wajjeno tugenda ggulu ekikulu tugenda ggulu kwa abasajja batubba neffe tugamba lwaki ate batubba ate neze batuwa tebaziremesa nze ngenda buli kimu nkiyina kye nategesa na buli kimu kati lwaki mbasigenda nange sente zange nzaagala njagala nzizeeko kale ku kye nakozesa ku kye nafiirwa.